Bakuitani. Namanya nkozesa nalukwago Natasha. Naye. Naye. Lwaki okozesa amakozesi? Sigeegago. Simanyi olw'ekizibu ekyabaddewo. Simanyi oba geegango basigeko. Gogo obadde otwala nga agago? Mbadde ntwala nga agange emyaka 24. Oyina emyaka 24? Yeah. Ki ekyatuusewo? Ndi mutuuze oba mbeera jinja. Ekyalo kye sijja kwatuukiriza olw'ebyokwerinda. Nti naye nina famire gye nkuliddemu. Famire manyifu mu jinja. Era nava mu jinja 2012 ne ngenda Oman. Nimalayo emyaka 4. Oman yensi. Ensi y'Ebuwarabu. Yeah. Nimalayo 4 years. After. Ng'ogenze kukola ki? Nali ngenzeo bantwala nga supervisor mu kampuni y'ebimu. Naye bwe natuuka eyo omulimu ne gusyuka ne bampa omulimu omulala gwakuhandolinga bakadde so nengukiri mpozi ova eno nga bagaye mulimu mulala ne bigikyukira eri bwe natuuka nali nsayininze contract nga mpambuko yali ya 4 years naye nga every month nfuna sente za wano Uganda zirina kubeera mu 1,000,000 Mbadde mu Oman era contract yange olwaggwaako ne nkwate kubo ne nkolaki ne nkomawo bwe nkomawo ne nsanga mami nga sente ezo bazikuwa bwe bazikuwa yes sente zayadde nga bazimpa ne nziteeka mu Western Union ne zigenda ku akawunti y'omukyala eyankuza bwe mbadde ntwala nga maimamu sawa eno omugenzi yafa bwe nkomawo nali nakakomawo era abampiki na airport be bangamba ne bangamba kitalo Natasha mama wo yakoze eki yafudde nga yafa ya wakakomawo or rather wakomawo yakafa ya nakomawo wali wakaitawo nakwezo kyanga bamuzika 2 days kati wakomawo nga tebakugamba tebakubikira te. Ya tebambikira tebalina simu yo bobere yo bali balina bali balina ne namba yange ya WhatsApp ey'omukomani naye bwe bangamba ne bangamba mami wo afudde mukwano gwange omuvubuka amuyita Ben eyankimako airport nitubeera ne mbuuza Ben mami yafa atya ne simanya ne nkita ne nkyesonyiwa ne ntuuka ewaka ne tukwasaganya bulungi ebyolumba ne biggwa oluvannyuma ennyo nga bw'omanyi abantu bagenze musigadde waka nga abawaka kati lindako mama wali gwe toyogera naye mama nali njogera naye naye neewuunya lwaki okufa kwe tebangamba yalwala bwe mwayogera yagambangako nti mulwadde by that time wali omaze ebbanga ki nga toyogera naye nali mmaze ennaku 3 okwogera naye ng'era tagamba nti mulwadde ya nayogera naye ne mugamba nkomawo ku Friday nayogera naye lwakubiri ne mugamba coming back Uganda on Friday nangamba is fine kyammala enviiri ku mutwe omuntu gwe nayogera naye ku lwokubiri kutoka Uganda. Uro ku Friday. Ku Friday. Nga mufu. Esho nensi mama zizi kuba Katonda yagera. So yetu sobola wakanyache. Ntege kazi. Nensi gumira in my heart. Nensi lisingo okundu mati. Sende zange zen 2 years nide. Okumala 2 years. 4 years. Mami yakwatako 7,000,000. Nangulira poloti. Zali meka toto. Toto awamu sijja kulimba. Kwa sente bwe bazimpanga ne tujjako omusolo nga nsendinga 1,200,000 every month. Gwe tokozesaako. Walinga tokozesaako eyo. Nedda. Owaka we nali nga bandabirira bulungi. Okay. Nga bandabirira bulungi era teweetaagisa ki? Sente. Ne nsirika kati mami bw'akwatako 7,000,000 nangulira poloti. Bwangulira poloti nambuuza. Ne mugamba no mam ky'oba okola baba fulumya ekyapa kifulumire mu mannya gange nalukwagaani Natasha. Mama nangamba kiri poloti eriwa eri Bugembe Jinja district. Ne mami nakikola era nampeerezaako ne copies ezimu nangamba kyawedde kati poloti eri mu ki
erimanyago okomawo kiri gyoli ozimba oba okugitunda ekyapa nokirabako yampeerezaako kuweereza kopi WhatsApp nensirika ensirika saawa eno ntuuka ewaka tumalirize okusiibula ab'olumbe ng'abantu abamu ku bakulu batandika okutuula obukukulu nga bagamba Jarius yanzaala omugenzi maama nti si yakuzaala taata w'olwaliwa muzeeyi naye nze nagenda okuva wano e uganda ngaodde baali ba separate nze n'omukadde nga amudduseko amulekedde amaka muzeeyi naye muzeeyi yeye yali akuzaala simanyi bwe ngamba nti mami si yanzaala kintu ekyo kyanyiga nasooka kiwulira mumbu mumbu mpaka lwe bantuuza ne baakolaki nebanja tulira ne mbagamba nedda tekisoboka kuba in my life obulamu bwange bwonna mbumazeewa wano ne bagamba bw'oba owakana tukwate abamu ku baana b'omugenzi mugende ku musaayi bwe gukomawo nga kuliko omwana gw'ofaananya naye DNA bw'obeera mwana wa waka nateekamu sente zange emitwalo abo ataano tugenda ku musaayi olwo abaana baaliwo bameka babiri bwe tugenda ku musaayi ne Tiffany gugenda okudda nga 100% tekuli mwana gw'ofaananya naye DNA ku baana b'ewaka abaana b'omukyala n'omusajja oyo muzeeyi ekyo nekigumira ekiri musinga okunnuma oba n'okundeetera enyiike kati tewaba buuza nti kati bwe mba siyanzaala ani anzaala ebyo byonna byonna mbibuuzizaako naye nga baŋŋamba bo baŋŋamba kimu ne baŋŋamba kyali kyama kya mugenzi seebisigadde tetumanyi ekyo ne nkisirikira ne nkigumira ekirala kyendinga kyentandise okuwulira mu luvuvu mwe bagamba mbu eriyo omukyala eyali mukwano gwa maama ono eyankuza omukyala oyo details entono tuno zendinga zenfunyeko bagamba abeera mu jjinja eithe abamu bagamba yafumbirwa mbaale simanya wa biki biki sinabitegeera bulungi ebyo ebyoyo naye nga bagamba yasuubirizibwa okuba nga ye maama wange ekyo nekita nekiteeka wabbali kuba ndi mukulu fenyi maami yayagalwa naye saina ekisinga okumbabiramu to nti baakutta ekyapa kyange bagamba tebagenda kukimpa olw'ensonga siri mwana wa waka ekyapa kyewaweereza sente nebakuwa nebagulira sente ezange tekiri mukusinga okumbabiramuto ekyapa kyo maami yakuga nti nkuteko miliyoni 7 ku sente zo nenkugulirako ettaka kopi eyo giyina gyeyakuweza ku WhatsApp eyekyapa kopi yekyapa ngiyina kuba nagidividinga nenyisa mu laptop yange wenkumira ebyama byange kakati ogiyina ngaeriko manyago kati bo bagamba nti ekyapa tukiyina naye tetukikuwa mbole okwasiri mwana wawaka ate bino byali bya mwana wa waka mali mmanyi byali bibyo nanti nange kyenebuuza lwaki baba balemera ebintu bye batakolerera kati gwe waba abuuzaako bagamba ki bwe mbabuuza bagamba nti maama yali yagikuwanga omwana w'ewaka so singa agikoleredde abamu ku mikwano gya maama babagezezaako okuyingira mu nsonga zino babagamba ne babagamba omwana mukwate ekyapa kye mukimuwe atandike obulamu ki obulala nze mwami kapalaga kyeneetaaga kiri kimu sente eziri ku akawunti oba mmeka ne bwe bazitwala sifine nkyali mulamu nsobola okukola wabula njagala ekintu kimu bakwate ekyapa kyange mu bulungi ettaka ddyo wamanya weriri namanya weriri cathedral road ŋŋamba osobola okugendawo n'ogamba nti nolyo ettaka lyange yes kakati wagendako kwerosi nagendayo bwe ŋŋenda ne babayita bagamba family issues family issue nazo bazisolvinga mwerosi ne mu kooti bwe bagamba nti no family issues ne mbaako friend wangeomu ne tugendako oko naye ku polisi ebugembaawo ne tubigayagayamu saategeera
olw'okuba famire mbu olw'okuba bo bamanyifu baayita eno ne mama polisi nambuuza naŋŋamba kiki oyagala nemuganza akwate sirina kyakye mbaagalako baŋŋambye wano si we waka wabula njagala ekintu ekyo kyapa kyange mu mirembe mama polisi naŋŋamba kale sikulimba nti okuva mu januwali lwetwaziika paka na leero baatuuse n'okukwanta ebintu byange byenava nabyo omaani ne babinteera wabweru saino mbeera wa mukwano gwange naye waka bavuddewo bagobyewo oba bavuddewo bulungi bennyini baŋŋambye olw'ensonga bali mukuŋŋamba munze ŋŋenda nswaza famire yaabwe nti no baatwala ebintu byange ebyo byetwanditudde bo nafunyako n'omukyalo omukulu omu yaŋŋambye nzikirize tutunde mutundeki ntunde poloti eyange sente ezo tuzigabanire wakati nemugamba ekyalamalamayo olredi ku akawunti kwaliko sente zotamanyi zesimanyi maama ye kati yafa yamanyi kakati ne poloti bagaa tmugitunde naba abekikabwe bagamba bakkiriziganya nabo kati gwe tolina gwokolagana naye oga nti ono yaali saidi yange omuntu gwenkolagana naye ali omu bamuyita tomwogere ate kati naye bwe banamulumba gwenkolagana naye balimu abo basatu abo bo buli omu agezaako nnyo bagamba nti omwana abonyebonye ekimala mumulekere akatono ki kafunyeo kalina era n'omu bo yayimirira ku makulu ge n'abagamba n'agamba naye n'abagamba fenna abantu abakulu mu famire netukimanyi nti ono omwana si waffe naye tumukuzizza nga waffe essaawa eno omwana waffe tetulaba nsonga lwaki mumwatulire saino nti kisiwaki si waawaka n'abagamba ate ekirala yandibadde mwana mulenzi nti agenda bamenya newuuyo omwana muwala tumusomesezzaako ekitono naye ate wuuyo mwennyini akoze entuuyo ze n'agula akapoloti ke atlist sente muba muwulira amwagala sente sente muzisigaze omwana mukoleki mwepoloti ye atandika obulamu obujja kuba kati mulekwa talina maama talina taata omu ku basenga yayimuka n'agamba omwana omuwala yenna gyafumbiddwa yewabeera ekika ki nenatasha agenda afumbirwe kubanga wano tewakyali kiki kati weneebuuliza ngende nfumbirwe nga n'ebyange mubiremedde ye ngende nfumbirwe nfumbirwana tolina boyfriend I don't have a boyfriend ojja tufuna tofaayo okitegeere ekyo n'enkita nze njagala ekintu kimu mu buntu nga tetunnabakuba nti bwe baba nga bawulira baagala famire eyo njasanguza erinnya lyayo ku mpewo nja kukikola we mba nga kyennwanire nakyamu sente ezaali ku akawunti maama ze yafa nazo saagala kumanya naye polotiyo eri mumanyawo kyokka ok obudde tebusobola tusobozesa naye nja kwagalako okwogerako n'omukubo ojja kumpa esimu ye no problem si kati kubanga kati obudde tebusobola tumaliza naye nja kwogerako nabo manye ate ekituufu oyinza okubanga oli wano wejubisa nga naawe poloti oyagala gitwala butwazi so nja kwogerako naye ndoze nkya tulabe ekituufu kiri ddi tulabe engeri gy'oyambibwamu ate kati wuuyo tolina na boyfriend oyinza okuyambibwa nnyo tugenda nabo engeri gye tukuyamba naye genda kumpa ensimu yamukubo gwensobola okwogera naye omukulu atunyonyole kiki ekizibu ekiriwo obuzibu bwobunkwasi tufaayo bwe tufaayo nkwasa buli kimu ekikyo. And so when